ebyokulwanyisa mu ggwanga erimu bagenda obitu osaano nga baguze fake bifu kati tekuno kulatomu kyabawandikira omukulembeze w'eggwanga n'amugamba nti bebaguze enyonyize baguze nfu tezikola okusinziira ku weather yaffe okusinziira bikadde bibaleese so president bwamulosoma mu report yeyo ya bwebaleeta enyonyi talina kyeyakola kubanga talina kwegamba tewaliwo mateeka gasobola kuluma nnyo nga gasinziira mu paramenti n'amasiga agasatu nga gagamba nti permanent secretary singa akola amazambi twakira mu Bank of Uganda twakira mu Works twakira bamuchi tukira mu healthy nti emmere abantu nebagiwaayo nebula eddagala libula n'ebiringa ebyo zembadde ngamba nti nga minister political head bwalondebwa ne PS yandibadde naye aleetebwa mu paramenti esi neetegeera nti minisita ono agenda kukola nga political head naye mabega waliyo omutu omugezi okugenda okuweereza naye so sa abantu bateekawo obuteesa awo ne batambuza obutambuza emirimu ng'ali waggula aliwo obwezi nga kagologoose scarecrow so mu mbeera eyo nze ndowooza twandibe tuyambe eggwanga lino okutambula naye nga bantu ba politicians abasinga bawetibwa nabbosa abaani abo tebalina nnyo makulu abamu tebalina nnyo makulu ba state ministers abamu PS ye muntu asinga okubeera ow'enkizo mu mirimu gya ministry ng'etambuza emirimu gyayo kale weewaawo tulindiridde bantu abo bakube ebirayiro byabwe bakakasibwe nti ddala baminisita abalina okutambuza emirimu gy'eggwanga lino Uganda tugende ku mbeera ya COVID-19 nga bweyimiridde mu ggwanga Uganda wetujjidde wano ku mpewo saba minisita yabeera kakiiko yaba yakulira akakiiko akalondoola ensonga za COVID-19 era mu kiseera kino newankubadde tannakuba birayiro bye omukyala Robina Nabbanja asinkanye abakugu wetuwogerera wano atudde n'abakugu bali mu kukuba tochi ku butya bw'ogatta ebiragiro bya president n'okwata ebiragiro by'abasawo oba okuwabula kw'abasawo bwe biyinza okwasibwa awamu okulaba nga tutambula mu kiseera kino ekyennaku naddala 42 omukulembeze w'eggwanga ze yatuwa okubeera nga tuli mu muggalo yes esawa zino kansulire tunaaviira ku mpewo naaba ntegeddeko ebimu kubiri mu mbeera eyo naye kyekigenda mu maaso n'ekirala mpozi nga sinakibuusa maaso zesawa 8 ez'olwaleero wetuva wano minisitule y'ebyobulamu era egenda bba ku mayengo ga TV zaffe ng'etulambulula ku mbeera ya ekirwadde kino ekya COVID-19 nga bwe kiyimiridde kale tugende maaso dose emitwalo 17 n'ekitundu ez'eddagala zayingidde eggwanga president Museveni bwe yabadde ayogera teyazikoonyeeko bulungi abantu ne basigaza ebibuuzo bingi ekyo nkivuddeko omuggalo gwatandise gwanakwana mu bbiri twakatambuzaako lunaku lumu tulina ennaku esawa zino lunaku lwokubiri katwebale nti tulina ennaku endala 4 nga bwe tusome embeera mu kuggala kuno ebyenfuna ndowooza bimu ku bisinza okukosebwa byanfuna nti abadde asuubula ennaku zino ayinza obba muzibu wasuubula newankubadde amakolero gakkiriziddwa okukola abalina amaduuka amatonotono bakkiriziddwa okukola obutale naddala babatunda ebyokulya baddembe okukola naye nga bebagenda obbiguze abamu bo gye bali ewaka bagambye babeere waka tutandikira mu kiwajje mu bigambo bya President Museveni ensonga zabadde nyingi nnyo ebyentambula byatekeddwako ekkomo bodaboda bifulusi kwegamba embeera eno twagiyitamuuko emyezi nga 4-5 kumpi embeera y'emu ekomyewo ekyawukanye zennaku nti luli twayogerera mu nnaku 14 tugendeko mu nnaku 7 tugendeko mu 15 tugendeko mu 21 ku mulundi guno tutandikidde mu 42 tandikirawo kakati for the very first time oba omulundi ogusookedde ddala lwenasoose okutegeera eggwanga lino nga likkiriza omuggalo naye ng'engeri y'omuggalo gye guzzeemu gye batannabategeera gye batannabakumatira bulungi eggwanga lino likkiriza nti tuli mu bulabe naye engeri gye twayingidde omuggalo gye banyiigira ekyo nno kikulu nnyo kyetaaga nakyo abakugu baddeyo bakyanalyzinge bulungi nabwogambye nti bagenda kukulemberwamu ssaabaminisita w'eggwanga ng'omukulembeze bwe yamulagidde atandikirewo emirimu president Museveni muyeekera omuyeekera taba na strategy nambulukufu gy'asobola kukuwa kugamba nti eno yengeri gyetusobola okufunza omulabe wabula ye agezesa buli kimu okusobola okulaba nga obulamu bubeerawo
kubanga bo kulembera utabalo nga bo tabala nabo okomyo mirambo tin toba mukulembeze mulungi ekyo kyaliko esawa ya lero kutasabula mu mungeri yonesoboka oba gadde watya oba gadde osamwe ndogo ekiro nga gobadde oli ku safari wasuze ku kuku bachitawe kati gwama nyingi lijo tuka mwewaka no nyengeri okutuseka ye mukulembeze gwanga alabo aloba mu mungaloje gwanga ngaba sanze bali kwawe eh bali kwawe bade kwawe kati gwama nyi kati gwino nyingi lijo gwanga nalabye nga yegeria mukwano gwanga wa ino nako no nako sina bwembe eh ekikulu kya byenda buli omwagumye munengera we bitambula ku mitimba kanije omwagumye munne omwagumye munne wali agwe munne mu kifuba ngaba munonyeza ne mmere baba malo okumugumye ino kuno nyingi lijo wanga langa wabula problem eriwo ku muggalo guno nti abantu bali mu bweraliikirivu olw'ensonga nti president bwe yabadde alungamya eggwanga yategeezezza nti tewagenda kuba mmere ya ggwanga lyonna wabula eri abo abasunsulemu abalondemu enkola ya kawunga bijanjaalo eri buli munnansi ku mulundi guli ku mulundi guno teriyo ekitegeezo gwoyina okubeererawo muliraanwawo emmere yatandise dde okugwa akatale amatooka gabadde ag'ebbeeyi luli olwaleero kati gasedda kubanga embeera eriwo kakati abantu balina ssente abamu tebalina abasinga obungi tebalina abamu balina so yembeera gye tulimu nabadde njogerako n'abamaduuka nga balina okwemulugunya okw'amaanyi nti waakiri omukulembeze nebadde abakkiriza n'abawe lunaku bajja ebintu byabwe mu maduuka babitwale eka babitunde mu ngeri esoboka abamu bagamba basibidde ssente zaabwe mu akedzi bwe bazzeeyo okukima ssente zaabwe ate bananyini maduuka nalabye ku bantu eggulo bwe babadde bajja mu kibuga awo nga omusirikale amubuuza olagawa ŋŋenda mu dduuka lyange kola ki ebintu byange nalese sibitegese bulungi akasente kange nakaleseewo ndi sirina kasente yadde so mundaba yolabanga nti baali badde babawaayo olunaku agamba buli muntu genda bizinensi yo gitereeze bulungi enkya todda kituufu nze kyendowooza kyandibali kituyambako kubanga wakati mu nnaku ana mu ebbiri tewaliwo obugabirizi bugenda kuva mu gavumenti eri abantu bonna so omuntu ng'omuzizza eka mweyakadde akeetegeka naye ate nze nsuubira nti twali tulina okubeera abagezigezi twali wano ne nkugamba tudda mu muggalo era abangi badde bakimanyi naye obuzibu bwe tulina nga bwe nakugamba nti eddoboozi ly'omuddugavu we lijja teriba na magezi eri omuzungu we lijja okukuba kubikkulirwa era omuzungu wabaako kyayogera nti era ndowooza olaba ne ku WhatsApp abazungu bwe bagamba nti COVID-19 simanya AstraZeneca katakoze ebyo bituufu tegedde bulungi naye omuddugavu avaayo n'agamba nti bana tugezeko kadomola ate eno overdose n'ebiringa ebyo so kati mu mbeera eyo twandibadde tulowooza tuyambe tutya omusuubuzi agenda okukyajingibwa emyezi gy'atakoze nga ne ssente yazisibira munda.